nsanyuse nnyo okubasisinkana bali kwagala Yesu. Yesu yekkubo n'amazima n'obulamu. Ali kirungi kisinga Yesu. Haleluya. Amen. Bannaayi ebiremye byonna tubikwasa ani? Yesu Kristo. Ebbanga linaakamala mu bulokole sirabangayo mulokole yekuze. Haleluya. Amen. Kitegeeza omuntu eyeetuga ebizinga ebiyitiriddeko. Yesu yagamba njejendi mwenna abakooye n'abazitowereddwa bahumuze. Era tuwummulira mu Yesu. Alina ekizibu ekimususseeko, embeera emususseeko. Jangu eri Yesu akuwummuze. Mukama bampeera omukisa. Basabo ne bannyabo amannya akisekwa gyo gye weri. Omusajja mulokole ate ndimuweereza. Omusajja muyimbi worship team ate nga ndi muwandiisi wa nnyimba. Mukama yeebazibwe. Musumba ndi musajja muyimbi. Haleluya. Ekyokubiri neesimbyewo bannange. Kansala w'ekyalo kino ngenda kiika ku division yawe Nalweru. Era nsabira ddala obuwagizi bwammwe. Amina. Haleluya. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Amina. Basebo ne bannyabo ekyalo kyaffe kino kyazingibwako abasiraamu. Haleluya. Okyetooloola kyonna abasiraamu bwe bafudde ki kyalo kino abakakiiko okuviira ddala wansi. era kino kyo kikkiriza singa tuba tetukyusizzaamu etteeka ne lijja ku kyalo kino lijja tukosa nnyo ng'abalokole. Haleluya. Kubanga tetulina tukiikirira okuviira ddala ku kyalo paka waggulu. Mukama yeebazibwe. Ate abalokola abasinga ebintu tubitya tutya okulembera. Haleluya. Tuwoza ebyo byansi. Nze nina kyakyemu gye nagendamu okusaba akalulu ne baŋŋamba tebaagala politics. Beerabira nti ne mu Bayibuli obukulembeze bwe buli Bayibuli ng'ate obukulembeze butava eri Katonda. Omusolo gwe baasolooza Petero gundi yasolooza omusolo Zakariya omuwooza omusolo ogusoloozebwa gavumenti. Haleluya. Kitegeeza mu Bayibuli mulimu gavumenti. Haleluya. Abooluganda oba olina ekifo kyolaba ng'osobola okyesimbako vaayo tufune eddoboozi naffe n'abalokole. Ati si abasiraamu batwale ebifo bibiri naffe tutwaleko bibiri ere tugwe ddulo. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Amanya kisekwa gyo gye William. Ngenda kukiika ekyalo kino nga nkiteeseza okuviira ddala wano era nga nzija nembeebuuzaako nitwala ebirowoozo waggulu nembyogerako. Ebintu bingi nnyo ebijja nga biyamba abantu ekitundu kyaffe kino. Naye buli wasindika omuntu atasobola kwogera ku bintu biruma abantu ojja kusigala nga goolo. Kati nyinza okubuuza ti ssente za parish modo zizze bazigabye nno naye abalokole bakazifuna bameka. Ekitundu kyaffe kino nza n'okubuuza wano mukyaki nga tewali yali azifuna nze nazifuna kubanga nina eddoboozi. Haleluya. Nazikola ki? Kubanga nina ki? Watalina ddoboozi onazifuna towa musolo. Wali ofunye ku nkoko za gavumenti kuno ku kyalo bameka abazifuna towa musolo. Haleluya. N'endagamuntu zennyini ziwandiikibwa bwereere naye otuuka wali omukulembeze yennyini
Jimmy yani kulembedde abantu ne babawandiika ate yakulembera bajjako ssente awakyalo kino ekigenda kwogera linnya era bwogenda ali waggulu omusangawo. Haleluya, Mukama yeebazibwe. Twebeereremu nga tukyusa obukulembeze ate nga tukukyusa n'amagezi. Nze ndi wa National Unity Platform, akabonero manvuuli. Pulezidenti wange Kyagulanyi Ssentamu. Haleluya. Papula nazitutteyo okusaba kaadi ey'ekisanja ekijja. Era kino nze mbadde ngiina. Era ne kaakati nze ngiina. Haleluya. Nazeeyo kino n'ogwokumeka? Ogwokubiri. Ogwokumeka? Ogwokubiri. Nzikiriza Katonda okusinziira engeri gye nkoleddemu ekibiina era njaggifu. Mukama yeebazibwe. Perezeyo oluyimba luno. Tutwaliriza mu linnya lya Haleluya. Mukama yeebazibwe. Ngenda kuweereza oluyimba lumu lugamba nti tusibye emitaafu mu nnyumba ya Mukama. Haleluya. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Nayiseekedde okumikola ekya Ssaabasajja. Nendaba Abaganda bwe beeyala mu maaso ga beene. Nendaba abakyala abavunnama mu maaso ga baffe. Haleluya.
Abaganda beeyala mu ttaka ne bakuba enduulu abasoga ne banenya ebikwaato ne bazina just nga balabye eri balabye kabaka waabwe awasizza naye gwe oli mu nnyumba ya Yesu n'okukuba engalo olinda bakulagire. Amina. Twenza nnyo kati kusabire Katonda yebisa emikono gyo yimira ku magulu. Kino mbadde ekyogerako nnyo before nabuulira wano nabasomesa ne bagamba abalokole tuveemu embeera y'okwoza nti ebyobukulembeze tebitukwatako ate nga ffe abakulemberwa. Dawudi bwe yafuga ensi nga talina mwoyo wa Katonda, ensi yagwa bizibu bingi. N'ate omuntu aliko omwoyo wa Katonda bw'afuga ensi kitegeeza ensi eba n'emirembe. Katonda omulungi yeebazibwe. So twetaaga abantu nga bano abakulembeze enkya okusobola okukulembera ate abaliko omwoyo wa Katonda. Teeka emikono gyo waggulu tusabire wamu. Mugambe nti Mukama tusindika omwoyo w'obukulembeze gulamba omukisa gy'oyo okuva olunaku lwaleero. Leka ekisa kyo kibeere bwali. Muyiseewo awabadde abazi nga bw'omwadde okujja mu kifo kino Mukama. Netumwagala mitima gyaffe n'ayogera ebigambo ebitukutteko. Mukama na yonna gy'alaga tumusabira ekisa, amafuta mu kamwa ke, ebigambo bye bikome ku bantu era bamukkirize mu maaso gaabwe. Mukama Katonda tukwebaza kubanga omuyisizaawo mu linnya erya Yesu. Amina. Mukama twebazisa webale kubeera muvumu ekimala. Mukama twebaza tukwagala nnyo. Aleluya. Yimuse emikono gyo waggulu ng'eti Mukama tukwebaza olw'ebyo byonna. Omuweereza oyo twogedde ku bulamu bwe ekigambo eky'obunabbi eky'obukulembeze. Amafuta agaaliko Dawudi gamubeeko mu linnya erya Yesu. Amen.